wulira tatuddiza nti ate kankole bwe nti mbaddize mu maloboozi akuddiza mu bubaka enjagala ebyo ebintu ebyo mubitegeere nnyo ate mujja bitegeerera mpola mpola kubanga twagala kuyiga si kiriko ki okusaba Mukama Katonda awo nga togasseeko obulumi bwewejjako bw'ogenda n'ogenda ewa pasa n'osaba buli nnaku obulumi bukuliko tebukugwako buno bukuvaako buno bwekuddako saba Mukama Katonda teri byonna bisangulewo tebigenda kudda Mukama Katonda akolere ebyafaayo so si byamagero ebyamagero tetubyagala byaki kuba buli lunaku tunabeeramu byamagero byange twagala byafaayo wakikole kikyuke kibeere kyekyo akuze mu bulamu bwo obutuufu bwe ŋŋamba bannayuganda bannange mba njogera bannayuganda bannange n'ensi yonna ensi yonna eraajana kati Katonda ali mu nsi ki ali ludda wa nsaba mukinoonyereze lwaki ddala Katonda yatuteeka mu nsi muno kubonaabona Yesu okusomoozebwa kwali baddewo kuba okusomoozebwa kwe kukuwa ekyokuyiga naye ate si kubonaabona kubanga tubadde tulina okubaako engeri gye tutambulamu gye tuyigirizaamu abaana bwe nkugamba nti omwana wo muyigirize asabye Mukama Katonda teyeesigama ku miti kugamba nti no irizi teyeesigama ku bibbo bya lwale teyeesigama ku bitabo byonna alina kwesigama mu Mukama Katonda direct mba nkoze kibi ki kitegeeza mba nkulabudde nti tulina ensobi gye tutambulamu gye tutamanyi nagamba omuntu omu era nze nkyogera mu b'empabula ne mbagamba tuleme kukkiriza wekkiririzeemu gwe kennyini so sigenda nga buli lw'okkiririza mu bantu abalala 100% kibi abantu bonna tulina bakkiririzaamu 50% 100% ya Katonda lwaki nagamba omuntu omu ne mugamba okimanyi nti waliyo abantu abalina obulumi ku nsi eno nga naye tebamanyi gye bwava kankugereza omuntu asingayo kwagala eyawulira obulumi ng'ojja ku nsi yali nnyoko yakwagala era nakati akwagala bw'aba akyaliwo naye wali olabyeko lumu maama w'omuntu ng'azze omuntu akuze ali mu myaka 3-4 n'ogenda waggulu n'amugamba nti oyo si ye kitaawo omanyi bwe kiruma maama we akwagala ye yakuza yali awulira obulumi bwo kati ate oba asobola okukugamba nti mwana wange emyaka gino gyonna gy'obadde olimu nga tomanyi kino kyenkubira nga yali akimanyi bwobu oyinza n'okusanga ne kitaawo oli yakuza ati yakimanya okay kale oba yakimanyaako naye n'asirika naye kati tugambe eba teyamanya naye nga nnyako yabadde akimanyi nti nagendako nembeerako n'omwami oli nenkuzaala okimanyi ekintu ekyo kikyakyama nnyo naye nga nnyoko yakuzaala kati oŋŋamba otya omweru eyajja obweddizi nti tasobola kutulimba n'atukozesa ekikyamu kakati nakali we kajjirawo nti omuntu yenna tomuwa 100% no olina kumuwa 50 Katonda yekka gwe wawa 100% ne wakati kati awo bonna buwe Katonda kubanga ye ebibye tebikyuka bwe byali era bwe biriba si byakyama kati gwe olabye nnyoko nnyina w'oli sijja gamba wuwo kuba tojja kitwale saaga tukitwale nti buli omu buli oli yamuzaala n'amusamusi n'amuluma n'amwagala nnyo omwana we nga ne bamukoonako obukonya akyukako nagani akonye ku mwana wange ne bw'abaludde abo baga ebinda binjize biwula babyogera nti kirabika omwana wange bamukonyeeko kya butonde yasobola okukulimba emyaka egyo gye nkugambye 4 n'atakubulira kitaawo ku myaka gwana mu gumu n'akugamba nti kitaawo ye gundi
nnyoko akwagala era omuli ku mutima akikubulidde watya omweru eyajja obuzzi ye tasobola kutulimba ffenna n'atukozesa ensobi oga nti tomwesiga yatulimba ffe twali tumanyi Katonda waffe twali tetumusaba mu ngeri ndala eyo gye nsaba mwenna ffenna tuddeyo tusabe Mukama Katonda nga bwe twalina omusaba mu lubereberye nga bwe twalina okwogera naye mu lubereberye tumutendereze nga bwe twalina omumutendereza mu lubereberye tetumugattako bano baatulimba bannange mu nsi yonna kuba tetujjaga nti abeeru bonna babi mulimu abazze nabo abakimanyi ekintu kisobola okubaawo nga nkuga nti ekyama kisobola okuba ku nnyoko n'akibe n'abeera nakyo emyaka gyonna oyinza n'okufa nga tokitegedde ayinza n'obutakikubulya kati nze nkugamba nti essaawa yeeno tuzibuke amaaso saba Mukama Katonda yogera ne Mukama Katonda mutendereze mu ngeri ey'okuba nti omutendereza mu butereevu bwe teri yamuyambako ng'atuteeka mu nsi eno musonyiwe mu katono teri yamuyambako ng'atukola ki ng'atutonda era bw'atyo bw'atali agenda muyambako ngwe tugenda kuyitamu kututuusa gy'ali ffe bwe tuba tuweereddwa okubabuulira bino tetutegeeza nti tufuuse bakulu titufuuse tukati tulina kubeera kyetwogera Mukama Katonda kyalina okukola abalala mbalaba bakozesa omanye ebintu bya sitaani bibeeramu okkangakanga teri kkanga eno teri kkanga tukkirize teri ebintu bya Katonda tebibaamu kkanga nti ate gundi ayogedde bw'ayogera tetuddamu nedda kati tulina n'ekintu ekirala abantu kye bagamba nti omukulu tasobya kikyamu omuntu omukulu asobya olwedde baasobya ne batuwonga mu sitaani ne mukulu asobya naye omubuulidde otya mukulu tatunulwa mu kamwa nedda kikyamu eyo yenfuga si nkulembera oba si kulembera naye kufuga omukulu asobya kuba tulina n'abagamba nti nno omukulu omukubire omuto akuba engoma omukulu n'akola ki n'abiibyamu kitegeeza omukulu asobya naye engeri gy'omuulaga nti asobezza gye tulina okutegeera tukikoze tutya omulaga nti asobezza naye ng'asobya ekyo tikiriiyo nti omukulu tebamutunula mu kamwa ye tomutunudde mu kamwa naye omubuulidde otya nti asobezza ekyo kye twagala mutegeere oba ffenna tutegeere baasobya tati tuwabula ti bannange tolina kubeera awo ga nti nze bw'otudde musabo teweekyusa tokola bw'ogenda tukisanga abatukulemberayo mu madiini ate yo tokola bw'otyo omugamba nedda naye akola ensobi toyogera ku ekyo ekintu si kya Katonda Katonda yaluwa oyo bwe tubadde twogerako tulina okunoonyereza tonoonyereza Katonda bw'onoonyereza Katonda era ojja kugwa eddalu ogwa lwaki eddalu Katonda yatuwa amagezi tunoonyereze era naffe tunoonya tusaba nnyo atwongere amagezi tukole ki tuvumbule malayika zaffe azituddize tusobole okukolagana nazo tutegeere biki ebigenda mu maaso naye gwe nobeerawo n'ogamba nti nze waffe abaddugavu tuli banafu bwa bwongo tetulina bunafu bwa bwongo tuli bagezi amagezi ge gamu naye ekizibu kiri wamu nti ffe tulina ebintu bye tulya empiso ze batukuba tuna nti byakyuka kakati nagenda okwewuunya kasooli tulina kasooli gwe basiga taddamu omusiga ogulyako lumu twalina kasooli waffe ng'omusiga ensigo n'ogitereka n'okola otya ebyo bye tulya birimu eddagala bye bikyamu ebyo
ennyaanya bw'oba tozifuyidde zifa. Ani yabireeta okututuusaawo ettaka lyaffe okufa? Era ye. Kati abatambuddeko e Bulaaya ne mu nsi endala zonna bakimanyi nti waliwo ebintu ebijja mu Afirika nga bya mu Afirika era baba bakola ebintu mu mafactory bagamba bino bigenda mu nsi bweti, bino bigenda mu nsi ziri ez'abaddugavu, bino bigenda mu Europe, bino bigenda mu Asia, bino bigenda wa, ne bamanya lwaki babigradinga. Ojja kuŋŋamba mbwa nti no, waliwo akakodyo. Nze nalina mukwano gwange omweru yali akola mu kampuni emu, nali mukolera naye nga mukwano gwange, naye nga buli ku makya alina amakerenda agamira. Ne mugamba naye gwe oli mulwadde atawona wabwaki bulwadde kyobo? Yansekerera nagamba edi zino empeke z'emmira zijjamu obutwa. Buli kyembandidde oba kyembansise oba mukko oba kyonna kyemba ntutte munda nga kya butwa, kino eddagala eribusaabulula. Naye ate naŋŋaana ayogerako n'okuŋŋa nti wano mu Afirika toyinza ddinoonya n'olifuna, era yajja nalyo. Tutegeere obwongo bwaffe bugguke. Bali batukozesa bizinesi, bali ku bizinesi buli kintu kye batulinako wano. Manya gwe byoli ebyo bye bikukendeeza obwongo bwo buli lunaku. Obutwa bw'olya, empiso ze bakkuba ezitali ntuufu, bye batugema, bye batukola ki, ebyo byonna simanyi oba biyitawa yonna gye tubiriira. Naye nga manya nti obutwa bwe tulya bwe bukendeeza obwongo bwaffe. Bo balina akazannyo kaabwe, obwongo bwaffe bubeera bukomaawo. Kyova olaba buli tubeera mu kkaayana mu kifo ky'okwagala okuyiga. Oli n'omugamba mbu ebiseera oba owulira ku myoyo nga ginnyonnyola, ebiseera nga amadini gaakajja wano, kyali kivumo, ng'era okusanga amaka ga gundi nga tegali gundi akoze kintu alinga talina ddiini. Okitegeera? Ne bakitusigamu ne tuva ku kiri. Okitegeera? Tulina okugguka obwongo okutegeera. Tutegeere bannaaye, ffenna teri musiru mu nsi. Bye bakola tusobola obbikola. Tekikwetagisiza kumanya, tekyetagisa omanye Luzungu okutegeera ky'olina okukola. Abakoze ebintu byonna byonna mu nsi eno eby'amaanyi tebasomye nnyo. Even though kale nga tugambye nti kwetagasibwawo okusoma, kuba waliwo ebijja naye ate tubiyigirira ku abo abataasoma. Tujja tusaabulula twapugradinga abaasoma nti abo baasoma nnyo kati ayongeddeko kino, naye ng'ate yakitandikawo teyasoma. Tekikwetagisa kumanya Luzungu kukola kagaali kuba ke kangu. Tekikwetagisa kumanya Luzungu. Kwegamba ebintu ebisinga twesiba mu nze saasoma sijja kusobola kukola kino. Teri ky'otasobola kukola. Gwe saba Mukama Katonda buli omu alina amagezi ge ge yamuwa. Malayika yo kye yamuwa, kye yagiwa nti ekuyambeko okole kino, ojja kikola. Nze nazuula nti malayika yange baagiwa kujja kuzibula bantu maaso, kubikkula bantu bwongo, era mpabula, era mponya endwadde. Siziwonya naye ndagira abantu ne mbalagirira tukoze tutya, nga kati bwe mbalagirira nti tukoze tutya, tutegeere Katonda, tweggyeko kino, ne tusaba endwadde ne ziwona. Ekyo kyo nkirinako obujulizi. Teri kiki ekiyinza okulema Katonda? Teri. So tugguke obwongo, tukomewo, tudde ewa Katonda. Bino ebintu byonna byonna bye batussaako bya bufuzi. Ffe tugayita madiini, bya bufuzi. Amateeka agalimu ga bufuzi. Waliwo ebituufu.
mu kibi mubeeramu ekirungi wabeerawo ekituufu katugeze kuba ekyokugeza tottanga kituufu ly'otteeka lya Katonda nkugereza kweri erimu n'ebingi tokola bw'oti kakati waliwo buno obulwadde obuliwo ffena bututadde ku bunkenke COVID-19 kale tukimanyi bunkenke naye tumanyi bwa sitaani naye tugamba nti waliwo ebitambulira mu nsi bye tulina okutambula nabyo bwe bagamba nti naaba mu ngalo ebyo bya nsi naye tumanyi nti mu kusaba Mukama Katonda nga bw'onaaba mu ngalo kati Mukama Katonda akiggyirewo ekyo ebyensi mwebiri ebintu bino bitambula bya mirundi ebiri ebyensi mwebiri naye ebyensi ffe kye tuwakanya tebyali bya bufuzi tebyali badde bya bufuzi byali badde bya bukulembeze naye nga byali baddewo era naye nga biri mu mbeera yaki ya bukulembeze wana omukulembeze era yaligambye nti bannaye nti okwetaasa kuno tusooke tulabe kino nga tusabe Katonda naye nga bwe tukola naki omulwadde bw'alwala mutwale mu ddwaliro naye nga bwe tusaba Mukama Katonda obulwadde bwavudde ku ki bwa sitaani oba Katonda yayagadde tuteekamu kibonerezo kitegeera tutandike okubikkuka obwongo ebyobufuzi bya bufuzi tetubikkiriziganya nabyo ffe tumanyi bino byonna bya bufuzi twagala tuddeyo ku bya Katonda bikola okusinga n'ebya sitaani sitaani atya nnyo ewali Katonda naye sitaani kasitoba ne netiwaaka ye yonna kwakwatiza ajja kukufuga naye kasita amanya nti tokyalina netiwaaka wakwasiza automatically talina wakwatira tolina bitabo ebyo mbona ate b'osabe bw'obeera mu kitabo kino n'oyogera bino gundi yayogera bwati ebyo ebitabo nabyo bitabo byebyo ffe tukkiririza Katonda talina ebyo Katonda byatubuulira kituufu byali baddewo oba lusanga twali biwandiise naye bino tugamba si byebyo kkiriza gaana mujja kutegeera mpola Mukama Katonda tetumunoonyeza mu bitabo Mukama Katonda tumunoonye nga ye era ajja tukkiriza kale mwebale nnyo mwebale ddala okumpuliriza nsaba tusooke tukomewo tulyoke twongereze okwo Mukama Katonda atusaasire ffenna